wedde nasomye etteeka lya bank gye tuyita banking law, banking and negotiable instruments. Mu mateeka bw'okwata sente zo Faridah n'ozitwala mu bank, mu mateeka obozi woze bank. Era enkolagana eriwo egamba nti banki erina okuzikwata ezizannyise erugezize ku akawunti yo ng'emaze okuzizannyisa lyetteeka. Kitegeeza nti yeyinako obuvunaanyizibwa ku ssente kuba eba ezirabanga bwekyabwegizannyisa tebinkwata. Era abantu bangi baga tutaddeyo sente zaffe bazikutte bazikozesezaamu bazikozesezaamu. Mu mateeka kyekyo kyeyina okukola, era kasitoga nti otaddeyo bongaga webale kutuwola libanga banja. Era kyova olaba buli lwokebera credit ne debit sente zo banki eba ezirabanga liability tezirabanga asset ga ha zino bajja zitu zino bazikima yo wayi zino ezino si zaffe. Kati omuntu wakeera ku makya ate bank mu mateeka era eina duty kijikakatako obutayogera sente za customer ze yataddeyo. Kati kuba mwakafaananyi oyinayo sente nyingi ng'azirina takkirizibwa kulaala asante bannange manaja wa banka tugamba ofu omuntu afudde mbaga ne manaja wa banka abeeko kyayogera eri abantu era bwakwataga abadde customer mulungi tasobola kwogera ku sente z'oyinayo naddiwe wagula akawunti aga abadde customer mulungi era bw'abadde ajja tubadde nga tunyumya sente tazoogera ku kubanga mu mateeka kimukakatako obutayogera ku sente za customer. Kati teebereza omuntu okubeera nga takkirizi okimanyi bulungi nti omuntu bw'omuwola n'otamubanja nga naye asirika. Kati teeberezanga n'etteeka limugamba talina kwogera ku sente z'abanjibwa oba ogenda viiramu awo oba ekyo baakiteekawo ku butateeka byanfuna byange mu kati yabaga eri abantu abalabaitagetenze kyekimu ku byo kyekimu ku byo era si ntino baakiteekawo batubbe baakirabanga obeera n'abakulondoola obugagga naye kati gwe tulondoola mufu kati gwe tulondoola lwaki tozoogera oba kale n'ogamba bugambi namwandu ne but next of kin tujja kubeetaaga mujjeko mu office kati n'otalangirira ku lumbe ekyo kyoyogedde kyefaananyiriza n'omulamuzi okujja n'aga nti omusango guno nga gwakabi mugundeetere nguwulirise abalamuzi basigala mu kkooti ne babaleetera gwe bw'oba togambye nti nno kinkoze bubi nnyo takunyega yasigalayo mu kkooti bw'ati gwe bw'oba oyagala divorce genda ogisabe bw'oba oyagala kufuna orders genda naye omulamuzi ye tajja kujjaga ha naye wano nga bababba nnyo lwaki tujja mu kkooti ogw'omusango ne bwamusanga omusajja ng'ali kutematema munnaamwe which is a murder case eya naggomola era kyajjapaka bali we banaavayo ne bagenda ne baloopa kyayinza okukola omulamuzi ng'asanze omuntu atta duty ye maybe kutegeeza poliisi naye omulamuzi tasobaga ha namulabye ngatta era gulabika gujjamu ategeeza butegeeza n'agenda alinde poliisi ebireete kati ne bank naye etuula n'erinda kati kikakata kubaagalana okusalawo ne bagana nti bwe baba baayagala babeere nga batambulira mu mukwano nga ebyenfuna byabwe baagala bitutumuke babeere nga bakwatagana oli n'abeera nga atiisi kyamanyi bank kale bw'oba tomufudde next of key atiisi kyamanyi bank kituuka ekiseera nga mu meeting ona ojja kuba ali osiise toyogera agamba ab'oluganda ono yalina akawunti tugambe mu centenary wano waliwo ku next of key kubanga osobola okufa nga nagaye ng'oli intestate toyina kiraamu kati abantu obutabafu okubeera nga ebyobugagga tubikoze tobasembeza kumanya information tetubasembeza toyina kubanga bw'oba toyina next of kin kitegeeza nti bank
egenda ku egenda nayo kutwala obudde bwaere mekuzita. It is only the next of kin that can come and claim. Iya ino kujaga mbe. Omanyi mututeka ba next of kin ku bintu we bintu tetababulira. Ngate aha next of kin tamanyi. No mukyala tamanyi. Ne go wali wali omujuza wasako. So ensonga enkulu yandibadde nti abaagala n'abana abaagala okubeera abaakabi mu byenfuna bandibadde yandibadde asobola n'okugamba nti gwe mukyala wange nina akawunti mu DFCU bank next of kin waayo ye muto wange asobola okubanga akimanyi sakiraty omukyala asobola okupasuwinga kubanga tukimanyi nti ab'oluganda lw'omwami ate bw'afa bayinza nabo okusika nga bazze sokombulire nga watandika ndio fuka bra ofusa brother next of kin nga wendi anti ololeto olutalo sema sema talo anti next of kin ndoza chandi te chandi zenti gobero singo okwagala walonze bulonzi nti abwe nabasikubanga nayo ino kumwesiga sinza kubeli mu banga nga Joseph next of kin yes kati abagala nabasinga basobola okusala one babeerangu omukyala ye next of kin basobola okukigezesa ne balaba naye nga bw'obeera olina next of kin yenna at least ne mubeera nga amanyikiddwa ne mubeera nga mugenda mwogera mpola mpola nekimanyika okubeera ne investments n'obugagga n'ezo sente nga tobyogeddeeko tebimanyikiddwa gwasinga obutakifunamu naddala nga akati abagakazze ne kabasongamu olabye bwe gambye nti wanogundi kyatugambye Betty nti Shakiro muyimbi